Abasubuza okusinga na minisita Mary Akyambadde kidiridde embeera embi gye bayisibwa mu kunguudo nga batambuza ebyamaguzi byabwe. Ensinkano eno ebadde ku kizimbe kya Farmers House mu Kampala era minisita oluvannyuma lw'abasuubuzi okumulombojera ebizibu byabwe ataddewo akakiiko akanaagonjola ensonga z'abasuubuzi. Kati kyetugamba minisitule neeyonula nti ku minzaani particular stores omuntu ono bw'asangibwa nga alina okusawo oba alina excess abe ng'asobola okubitikula. Yesonga lwaki naye mulago? Eriyo mochari abantu babera bagenze kuona naye baateekawo mochari nti kale ekintu bwe kiba kizinga omuntu afudde omulambo ate gulimu kubeera mu bodi nebaguteeka mu mochari. Batransporters balina ebizibu bye boogeddeko nga bikwata ku weighbridges ku minzaani ezipima obuzito bwetaka emipiira naye tukizudde tetusobodde kubigonjola mu lukuŋŋaana omuntu akafuna 12 naye tusabye wabeerewo akakiiko nga kalimu abantu bonna abakola mu bitongole eby'enjawulo Private Sector Foundation, Revenue Authority, UNRA, Ministry of Works. Ebyongo bitadde ku bbali ab'ekitongole ky'amasannyalaze bakoze ekikwekweto mu bitundu omuli Masanafu, Kawaala, Kasubi ne Nakulabye ne bakwata abantu abasangiddwa nga bagabba nga n'abamu badduse ku mirimu gyabwe olw'okutya okukwatibwa. Ekikwekweto kikulembeddwamu Meri Mutebi ne Mike Opoto nga bano bakakasizza nti bakugendera mu maaso nga Bugolo n'okufuuza ababba amasannyalaze. Abantu amasannyalaze bakimanyi mbu bagakozesa mu bukyamu era bakimanyi bagabba. Kati buli lwe tutuuka awali ababba amasannyalaze beesibira mu mayumba, basibyewo amayumba abamu bagenze naye nga buli omu kyakola akimanyi mbu kikyamu. Mu ngeri y'emu abasobozi b'embaawo mu ndeeba bakukulumidde abasirikale ba poliisi ab'oku nguudo ababakwata ne babaggyako ensimbi nga beekwasa nti tebalina bisaanyizo so nga babeera nabyo. Bano bakulembeddwamu ssentebe waabwe Venansias Kaliyiza oluvannyuma lwa mmotoka zaabwe okukwatibwa ensangi ku luguudo lw'e Masaka ne batazita. Be bantu abo babeera ku road bloka nga tebali tekiniko ne bajja abantu ku ssente. Bwetulanga abakyala banu nga yatudde muloolo okuva lukunjira okuva Kabale n'atuuka wali lole ne bagipaking ne mbanenda ku bbiri ne dureva n'atamu omubale ssente endala. Gavumenti bw'etta ekyuse mu mbeera basatu abantu bano ne bajjawo tugenda kufaafaatagana nabo. Lydia Nabaziwa ne Joseph Senfuma bibakusakidde eggulire lino ku lwabukedde TV.